Ebibbe tebyala n'essaawa zino Opushifa akyanyiga biwundu. Twamugamba nga tokolanga olutalo lw'otasobola kumaliriza. Olutalo lw'otamanyi lugenda kuggwa lutya. Alabikiddwako mu lutalo n'abaana abagenda ebulayo okkuba ekyeyo. Ono nno we bamusseeko ne bamuteeka mu kakiiko k'ebyempisa. Era we twogerera ensi yonna etegedde Opushifa omutuufu yaani. Omukazi tawemudde ne bawemula. Beewemudde ebigambo ne beeriisa ebinene n'ebitono ne beeyogerera ebisongovu wabula nga tamanyi nti ono abaana bamutenda bugwagwa bamutenda busiru. Opushifa ono azze nga alabikira mu bintu ebyekuusakuusa kukwasa ensonyi mu bantu. Ono nno nga mwatadde n'okkola amawulire agamuvumaganya ate era nga alabiddwako nga bangi nnyo bamukuba ogutali mulundi gumu egitali mirundi ebiri nga gyagenzo twala okutona obulabo bamukubirayo ne bamuyira amazzi g'ebyennyanja ne bamuyirako ku musulo abala bamuyirako ku mpitambi bamukoze ebintuntu. Mba Opushifa nandibadde ntegeera ekiseera kino nti bannange abantu kino si kye baagala kino. Ate era abo abantu bandibadde bakimanya nti woofuna erinnya waliwo ebintu bingi nnyo ebijja n'amannya. Waliwo okujja n'erinnya mu bubi, waliwo okujja n'erinnya mu bulungi. Erinnya lisobola okugirako abalabe, lisobola okugirako ssente. Katonda yaba amanyi wayina okuteekebwa tuufu naye nga jjo na luli kasita ofuna erinnya lijjirako ebintu bingi nnyo ebirungi n'ebibi bigenda kugira omwo. Kati gye sayidi ya Shifa ebirungi byajja n'ebibi byajja nti mu linnya lye afunyemu ebintu bingi ate mu linnya lye afunyemu abalabe bangi mwemuli abatamwagala bangi mwemuli omulimu gwakola okubanga gwa bulabe nnyo gusobola n'omujja mu bulamu essaawa yonna. Anti abantu abasinga ebyo babikoowa. Katubatereyoko akatambe Opushifa nga waasiganya ebigambo n'abamu ku bantu be abamuwagira ate era tukomewo twogere ku mbeera eyo. The Uganda ndiwo ku kyeyo mmwe wabawambizi ekyeyo nkikubira Uganda mwabamanyira benjogerako nkolayo emyezi 2-3 nga nfuluma ate temulina kyakikolera temukyayina kuba n'abalogo tebakyayina capital. Bushifa wamuwayo omusajja gye baali bamukayanira munnange kati wamma goyogedde bulungi kankunnyonnyole Harry yeewasiza mulala munnange Harry leta yakafaananyi oyo omusajja bamunsibako gwe leta yakafaananyi nga ndi n'oyo omusajja bw'oba wali okalabyeko ono ye alimu amagezi njogera naye bulungi faani wange yeetaaga clarification sweetheart munnange bwakya fe muno tutayina budde kunnyonnyola ndaba bansibako omusajja gwe noonya ye akafaananyi okaleete nga ndi naye kubanza omusajja owange muyina ate ndudde naye. Sweetheart abuuza bring weight loss in Dubai. Weight loss wali wajja timpombo bibaawo. Jangu mu inbox otubulire kegizwa kwa sagala biranga bamanyira nnyo wano. Ate nze sikyakola business za kwegayirira bantu. Rahuma wa Mahawaii Rahuma agambye va ku basiru ye yabategeera. Kituufu. Akonno ke katambi ka Opushifa abantu ke bamukutte ng'ali mu kuwemula abantu abamuwagira n'abavuma ebigambo ebitayisika mu kamwa. Ye ng'omuntu omukulu era ng'omuntu aludde mu mulimu guno nandibadde nsuubira ayina okutegeera okusingakaawo nti abantu bano abatuwa emirimu oba abantu banene abatugoberera batuuka ebiseera nga bo beeteeka mu ngalo zaffe nga balowooza ate bo batumanyi nnyo okusinga ffe nga balowooza nti batutegeera ne mu ekyo baba balowooza nti ne bye tuwagala babimanyi kumba olumu baba tebabimanyi tebatutegeera era tebalitutegeera era tebatumanyi era tebalifuna budde butumanya wabula olw'okuba nti omuntu oyo azze akugoberera ebintu by'okola olw'okuba nti obiteeka ku mitimbagano atandika okujjamu ensobi zozze ng'okola era bw'atyo n'azoogerako kyova olaba woogera ku makya n'oteekako omutimbagano gwo ng'oyagala okwogerako n'abantu buli omu agenda kujja awe endowooza ye. Mulimu abagenda okujja nga bazze kukuvuma mulimu abagenda okujja nga bazze kukubuuza ku ebyo ebibadde bitambula nga bikwogerebwako. Nze mba ndowooza awo tewali nnyo omusango osobola okuva mu mbeera naye tesobola kuva mu mbeera kutuuka kuwemula bantu olw'okuba nti ovudde mu mbeera abakuwagira bakujje mu mbeera. Ekyo nno kye bayita okubeera n'erinnya nti omuntu w'obeera n'erinnya olina okugumira buli kimu oyina ebintu ebimu okubyejjako n'ebintu ebirala ng'olina okubikola. Abantu buli omu omutwalira mu mbeera ye
nga bwali kati bwona ogenda ng'obavuma abanaakuwa emirimu ogenda osasamaza abantu ogenda okutonera abantu obulabo ogenda kubajjawo kuba mu abo abakuvuma tebakuvuma nti baba tebakwagala olumu baba bakuvuma olw'okuba baba bayiteekamu ekyo ekiti nga bagamba gwe wooli yasobola okubeerawo omulimu gw'okola bw'aba afunye chance okugukola ayinza okugukola n'akusinga oba ng'alaba omulimu gw'okola tegukusaana oba ye ng'alaba omulimu gw'okola gukuweebuula n'ebintu ebirala beebo nno abantu abatuwagira wabula ng'ate saagala kwerabira bajjukiza nti yenze Sheila Adita bw'oba obadde tonaba subscribinga ku YouTube channel yange subscribing okwate ne kade nga buli video yonna gye nteekayo ekutuukako bulungi nnyo teweerabira ku commentinga eva mbeerawo wano nteekayo obutambi obulungi bw'otalina kusubwa jangu tuyige twegatteko tuyige ffenna mulekeraawo okubeera eyo ne mugenda nga mulondoola ebintu bye mutategeera jangu waneeno we tuteeka waka omulungi gwe weetaaga agenda okuyambako mu bulamu bwo wabula ng'ate ku sayidi ya opshipa mwana muwala yatuswazizza nnyo naawemulawemula abantu obutambi butambudde buli wamu ndowooza abadde takimanyi nti abantu bajja obutambi obwo burekodinga babuteekeyo batandika obupositinga ndowooza abadde takimanyi n'ekigenda kuba kya buswavu nnyo gwe omuntu omukulu agenda okubeera n'abaana omuntu omukulu ayina abazadde okulabikira mu butambi obuwemula ate ng'oli waalinnya bannange kyansonyi nnyo ddala nze simanyi bantu bamu wa gye baakulira naye nze ng'omuntu omu ntya okwogera ebintu ebimu olw'ensonga nina ab'eŋŋanda nina baganda bange abato nina baganda bange abakulu nina abazadde nina abantu mu community wembeera abantu we bandabira so kati mba nti okukola ebintu ebimu kubamba manyi bigenda kuntoboola mu ngeri emu oba endala yensonga lwaki neekomako ne wennamba nyiize nnyo ntya okukozesa ebigambo eby'obusungu kuba gy'okoma okukozesa ebigambo by'obusungu osobola okusobya n'oyogera ebyo by'otalina kwogera ebitagasa ebireetera abantu okumanya gwani omutuufu ne baleetera abantu okumanya entegeerayo ne baleetera abantu okukuyisaamu amaaso yadde wandibadde ng'oweebwa ekitiibwa so bannange muyiga okufuga obusungu kintu kirungi nnyo kintu kyamaanyi nnyo obeera osukkulumye ku bantu abalala yenze Sheila Adita katumanye endowooza yo mu katambi kano embaagala nnyo